Alright, welcome to Kampala Dailies. Amanya Shafik na Chiwinge. Tulino mwami ona inembos jagamba. Of course siasa yunekatan kirobos jebal. Kalisebo. Amanya bakuyitani. Amanya gange bampita Pambal Alfred. Checha atukawo. Omwana ono yazalibwa nafuna delay burst. Delay burst bwe yatumutukako neba mama we omutwe ne guyita ebya wansi ne bigana okuyita. Kati abasawo cheba salawo kukola nga tebasobola kuzaayo omutwe ne bapampinga mama w'omwana ne bamukako kumufulumya. Kati mwekyo ekikolwa ne bakozinga brain damage ku mwana. Mwana bafuna brain damage n'abeera unconscious ne bateeka ku kitanda na Gulu Hospital ne tumalayo omwezi gumu mwana ngali mu intensive care ngali ku oxygen. After 1 month nga tuli na Gulu Hospital ne mwana anaterera ne batusibula nga basibula abantu balala ne tudde waka obulungi. Omwana bebe waffe nga talina buzibu. Omwana bamuzalira mu ddwaliro ki? Kisugu Health Center. Ya KCC ya wano Kampala. Kati then we yafuna unconscious omwana okusane n'atandika okusoba obubi n'ensalawo nze ng'omuzadde bali batusibudde n'ensalawo ne tugenda e Naguru ne batuwa ekitanda omwana ne bamuteeka ku oxygen ng'ali bubi nnyo. Kati ku oxygen ne tumalayo omwezi gumu yamala 28 days ng'ali ku oxygen. Omwana naterera ne batuze waka. Betwadde waka after 3 months omwana nga tatula nga abaana abalala. The 4th month nengamba ndaba embeera nga si erino nga abaana abalala nengende Naguru nenzirayo nenaddayo awo kwe kumbulira ng'omwana we yafuna ekizibu mu kuzaalibwa. Ne bagamba omwana yafuna brain damage bagita ne bamugamba diagnosis is cerebral palsy. Kati bagamba yafuna cerebral palsy nengamba kati tukoze tutya tumuyambe tutya. Ne bagamba brain damage tena dagala. Kujako balina okukola therapy exercise so that obongo bupikinge atandika okukola ebintu ng'abaana abatweninga obongo okukozesa omubiri ebintu ebirala. Negamba kijja twala banga kyagamba myezi mukaga omwana ajja kubaterera ne bampa ne tandika okukola therapy exercise na Gulu for 6 months omwana nga taterera. Sere mekazi bakusako ng'oli mweno therapy exercise jogamba. Therapy exercise na Gulu bali baje mukolera ko bwerere naye nga bagamba you should cooperate with the doctor ngabo bimanyi Uganda ngweno mwaka antu akatono kula antino akuwaka chance ko kumukolako bulungi. Era ne nyinake namuwanga omuzadde kenasobola namukwatira emitwalo 5 n'egimuwa nabanga mukola ngabo lwagenda ne mukwatira na kasente ng'ebiri bwento ne leta bwe nalaba mwaka nga guweddewo ngaluwanya nenda banga tewali njawulo ninonya amagezi amalala. Kati bwe nafuna amagezi amalala ninsalawo okumutwala Mulago Hospital. Mulago Hospital ne bagamba tumutwale mu EGG test. Bwe twamuyisa mu EGG test ne bagamba brain ye yafuna yali affected nnyo. Tagenda kukola buli kimu. Omwana alina emyaka emeka? Alina emyaka 2 n'emyezi 3. Kati ne bagamba tugende maaso ne therapy. Kati ne bantu ne bandivise nga ngende Koso we wali better. Era lwe namutuse Koso ne bamukebera ne bagamba era bajja mukolako therapy nga therapy session ya Koso Hospital nga ya mutwalo. Buli lunaku every session ya mutwalo. Kati nze ng'omuzadde nange mpadde nyeyiya nga ntunda amanda nga nfuna sente nga buli lwakusatu I make it sure nti omwana wange bamutwala for what? For therapy exercise. Era y'omutwalo n'empapula zonna nzirina wano eza therapy exercise. Kati bwe tubadde tukola therapy eyo kati lockdown netuyingirira. Lockdown bwe yayingiddewo during that process ya therapy exercise jogambye wabadde okukunchuka omwana nga bamujanjaba. Omwana badde atandise okuchuka kujjako babadde balabye nga vision ye tekyali kiriya bulungi nga bagambye nfune sente mutwale Mengo Hospital omwana bamukebera amaaso nga asobola kuba n'okulaba nga talaba. Kati nga ali mu process y'okunoonya akasente mutwale Mengo naye however buli okusatu nga mutwala for therapy kubanga zo mutwalo nga ngusobola. Kati lockdown bwe yayingiddewo ate nakasente netandika okukalya akabadde akatuwa ekyokulya kubanga kasente mbadde nsobola obwanda nembutunda nenfunamu akasente akasobola okutuyamba akajanjaba omwana. Kati saa zino njogera tuli mu nju n'abaganda be tetulina wadde kyakulya mbeera sinungi. Mama omwana yaliwa? Mama omwana gyali ewaka namuleseyo alina omwana amuddako nga wa myezi 4 baby bamuadvise nga amuzeko omwana bwe yali nga talaba n'okuwulira ne bagamba okuwona ekiwundu ekyo azaala omwana omulala ajja kuzaala omwana ng'ali beta. Era kye bamugamba kyali kituufu eri azaala omwana nga talina buzibu bwonna omwana mulamu ali very active ngakola buli kimu. Kati gyali ewaka alabirira oyo omwana nange nga bwendwanisa omwana ono okulaba nti nafuna obuyambi. Okay, nga tuwunzika kiki obadde osaba omulabya tulaba right now? Kati kyembadde nsaba omulabya tulaba bwabaayo omuntu muzira kisa yenna nga yali abadde kuno omwana bwati nga yina akagaali akabaana bwe bati
asobola katuyambisa naka donatingira n'omwana nafuna akagali akasobola omukwata muno mu bulago ne kamukwata n'ekifuba kubanga saa zino akoye ebyokubanga yebase buli kaseera kubanga tasobola tuula. Akagali ako kali special naye nga nze zisobola kagula sente zakusobola zisobola. Obwanga wali omuntu yenna obanga ine ekitongole kyakola kya NGO nga kisobola mufunda akagali akali special ako nsaba atuconnecting atuyambe. Wabali n'omuntu yenna nga asobola mwayo obuyambi mu financially era asobola tutukirira ku 0779 38 49 06 ngeri manyaga Bwambala Alfred. Oba okutukyalira najja namulaba nalaba nebyetaaga n'engeri yonna nga bwetusobola omuyamba Ronald okubeera agadde okujja okubasinkana mubeera musinkana wa tubeera Kabalagala kikuba mutwe era ojja nononya Jimesekasi Institute bwetuuka ku Jimesekasi Institute n'okuba eyo namba kenyini 0779 38 era nkupikingawo wenyini notulaba omwana notukewaka nolaba embeera nga bwabeera. Tulina special gadgets zenagezako okumugulira emulago ez'okumusiba obulago n'okumusiba mu kiwato nate tezamukolera bulungi kubanga teziri soft bulungi tazaagala naye nga waliwo eziri beta ezibasobola omuwa nga zimukwata muno mu bulago bubeere fixed n'omugongo gubeere fixed abeere bulungi. Waliwo essuubi nti no Ronnie bwafuna obuyambi asobola okubeera beta ng'abaana abalala kubanga era abadde atandise okubeera beta. Mbadde ndwanisa nnyo okulaba nti nabeera beta kubanga era special meals mbadde nzimuwaza yayetaaga mbadde mfunira cocktails nga tubagamba tumwe cocktails zimuyamba ku brain healing nga tulina mfunira beetroot mixes cucumber so that Ronnie abeere beta ng'abaana bafa abalala.